Yes, munange no gwe at flaba. Mugamba mutyaka nsubire muli bulungi. Tuli mu lugendo. Mutusabire tutuke bulungi naye nga tugenda kawanda mu kitundu ekitibwa kilinyabigo. Era eneno munange ye wali story enaku etenkanika. Jesija kuba julira bitayidde naye ngenda basaba mutwegatteko mu lugendo lwaffe luno tusobole okubeera nga tutuuka ate nammwe mumanye ddala kiki ekitutwala side eno gye tulaga. Ndi ne Julius ku nkata nga bw'omulengera omanye ebyaffe tetunafuna motoka. So tutambulira ku boda yaffe eno mpola mpola olugendo naye luba lwa walala lutya. Mukama atera okubeera wamu naffe. Kale mutwegatteko tutambule mpola mpola mbaniriza nnyo okuhabikinga Uganda mwongere okusubscribinga okusharinga embozi zaffe zino naye nga tuli mu lugendo lwaffe luno tovaako. Gwanga okugenda mu mugalo wamu n'ensi yonna okutwalize wamu aweva eno eyokubiri etuyisiza bubi nnyo kubanga abantu babadde bafuna bufunya essuubi okulaba nga ate baddamu bakole emabega kawo twakuleetako sitoole y'omwana sitoole eno nga yasooka neragibwa ku Spark TV omwana omuto yali wa myaka 8 nga alabirira taata we ow'emyaka 85 netumugezaako okulaba nga tumuyamba wamu n'aba Spark TV era twebaza abo bonna abaasobola okubeera nga bayamba omwana oyo ne taata we naye nabadde ndi awo waliwo mukwano gwange bamuyitanisha ku Facebook okwo era n'afuna story yemu eringa efaananamu ng'eyo story bwe yali era tuli kawanda eno kawanda wa kiso kilinyabigo. Tuli kawanda kilinyabigo era ng'eno tuze kitulese eno nno olwaleero waliwo omwana oyo gw'olengera mu kamera omwana ono alina emyaka 14 agenda tweyanjulira naye ng'omwana ono yalabirira maama we maama batutegeezezza nti yafuna obuzibu ku maaso talaba so omwana ono alina okutetenkanya okulaba nga bafuna ekyokulya imagine ennaku eri mu nsi eno naye nkubiriza nnyo ayina kyoyina okusobola okubeera ng'oyamba omuntu omulala kubanga akaseera kano ke tulimu kazibu nnyo emirimu egisinga obungi gikyayimiridde naye tusaba Katonda embeera businge bekkakkanye emirimu gijja kuddamu gibeere nga gitambula nze Habiking Uganda nga nkwaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno ogwa Habiking Uganda ku YouTube neebaza abo bonna abagezezzaako okulaba nga bayamba abantu aba St. Paul
Anglican Church sinza kubera bira Waltham USA Boston mwebale nnyo bannaye mwebale ddala mwemuge mukolo ogw'amaanyi nnyo okulaba nga muyamba abantu bano betusobola okubeera nga tubaleetera wamu n'abalala mwenna baganda bange muganda wange Segawa Ekata awo wamu n'abalala. Programu eno etekebwamu ssente aba Cashin Business Consult Uganda Limited nga bano basangibwa Wakaliga next to Sekabaka stage. Olutuuke Wakaliga owetera okusekabaka stage wenyini ekipande kya Cashin Business Consult oba okirengera. Bano nno batwala abantu ebweru mu nsi ez'enjawulo ensi nga Dubai, Saudi Arabia n'ensi endala nnyingi nnyo Kata wamu n'ensi endala. Kale nno gwe yeetaze okugenda okukola obwa maid nga wano wulira biganye osobola okubeera nga obafuna ku namba y'essimu eri 0753 36 43 74 0753 36 43 74 Cashin Business Consult bo sobola okubeera nga weesiga ate ne basobola okubeera nga bakugoberako ku nsonga zo ez'okugenda ebweru. Teweraliikirira oba olina passport oba tolina bajja kumala ekizibu kyo. Ate mu bbanga eritali ddene nnyo oba osobodde okubeera nga ogenda n'otuukiriza ekirooto kyo. Nze Habiking Uganda ngenda kusaba onegatteko omwana ono gwe tugenda otandika naye ne maama wamu batubuuzeeko. Ogamba oti? Nja kusaba oyogereko nnyo. Amannya go? Amannya gange nze Nulubwama Sumaya. Nulubwama Sumaya. Oyina emyaka emeka? 14. Emyaka 14. Obadde osoma? Covid yasooka okuva lwe yatandika. Sitanga mu kusoma. Covid yasooka okuva yatandika. Wali osoma kibiina ki? Kyakutaano. Ngobera ne maama? Nga mbeera wano? Twali tubeera eri katalemwa gye twasookera nga tukyapangisa. Katalemwa gye mutya okujja wano? Mama ali yazimba ennyumba naye nga tannagimaliriza. Ne batunda wali ne baganda be ne nagimaliriza. Ne tutandika obeeramu. Kale maama nayo sooka otubuuzeeko. Gamba otya maama? Nungi ssebo, sibira tano ssebo. Amannya gaffe? Bampita Mbabazi Irene. Maama ogamba otya? Bwe ntyo ssebo nga bondaba bwe ndi. Maama bangambye tulaba. Kituufu ssebo siraba. Ki ekyakutuukako? Maaso gano nali ndaba bulungi naye gajja gokka. Ngenda okuwulira nga mpulira ekifo ku maaso nga kitinitini naye nga ndimu akakola ki akalaba. Kati engeri gye sitalina buyambi kutambulako gajjanjaba nekikulira ddala nekikulira ddala natuuka ekiseera nga sikyalaba. Kati myaka esatu ngenda mwena. Wagenda koko mudwaliro? Nagenda koko mudwaliro naye saina sente saakolebwako. Abeddwaliro bali bakugambye bata nti waliwo essuubi nti osobola okuwona? Baali bangambye okugasikaninga naye sente saaziina. Baali bakusaba sente meka? Bansaba emitwalo gyali ana emmengo nga sigalina. Nenkomawo. Ekizibu kino mazina ky'emyaka emeka? Guno nkwata gwakuna. Guno bwe gugwa kati myaka esatu bwe gugwako mba nyingira ogwokuna. Esebo. Maama, tata w'omwana ono gy'ali? Tata w'omwana gy'ali. Ajja n'akulabako? Mwana wa kikazi nze mukozeza kuvanga bebi mpaka kati waali. Naye nga tata w'omuwuliza? Muwuliza naye be bana abasajja abatalabirira baana. Maama, twagala otunyumizeeko nga okyalaba obulamu bwe bwatambulanga ate n'obulamu bwe obusanze nga tokyalaba. Obulamu bwali bulungi nga nkyalaba kuba nali neekolera ng'omwana wange mmulabirira muwa buli kimu nga nange ndi mukazi eyeeteekamu buli kimu era nga ndabika bulungi nga nyirira nnyo nnyo. Naye kati nfunye okunyigirizibwa ntuuse ku ssaawa esembayo mpulira nkooye.
ndi bomu nga bondaba n'omwana wange ekyokulya okukifuna lutalo ekyokunywa okukifuna lutalo katono yagenda n'ayiyayiyayo afunyeyo bbiri tuli ezo waleta ebbiri zemulya kikuyisa kitya muli maama okulaba ng'omwana ono yakuwerera tofaayo tofaayo tugende maaso Covering up of Manda Nandida, I mean, it. Nature twenty chivalism, Kamakatonda, Okulabanga, Oman. Ate, oh, you know, Muxokuan to no Muntua Kulabira, Kuaku, Makfan, and Singer to Aina Man, you know, no manaika. And I have a pity. Oh, with Adam. Had you watched on a first born? Yes, sir. Zizo could be the second born. Yes. Tata yom. Separate fathers. Anjawul. Katole wo could be the jana kulabako. Awe wa bebam beba vera nae awe wa. Tumamu kule jana kulabako. Manang. Mama, amuntu akulaba yandi agadde amanye. Mubera wo mutya. Omwana ono ye akulabirira sente azijjawa. Waliwo omukyala gwagenda n'atembeeyo zaako engoye bwe bakoze namuwayo ebbiri oba esatu ne tuli ezo nebiganye nga twebaka namusula enjala maama gyeko omukono mu feesi njala tugezeeko okufuna ekifaananyi ekirungi musuulira ddala enjala singa sente abatazifuna togisula Netujisiba, netujisiba. Mama, nga ogoloza amaaso gano gava kuki? Oyinamu ekirwadde ekirala, oba wafunamu obuzibu bwonna, obwaviirako amaaso gano okubeera nga tolaba. Amaaso gatandika gokka. Gatandika gokka. Ningendako emmengo. Naye saasobola engeri gye sitalina ssente. Bankeberako ebyali simpe ebyali ebyangungu. Ebyo gas scanning nga nebigaana kuba akasente tewaali kati anyway tukyagenda ddala maaso gwe yatulaba tuli kawanda kilinyabigo naye ennaku eno nga bw'ogiwulira maama nga sinadda wa mwana ono atunyonyole obulamu bwe butambula naye engeri gyakuyamba muna biki ebimunyiga ojja otya okufuna awantu wano awantu wano nali nagulawo Wagula Makati Nagula of Billy Cummingane's at over. Such a good joke in an angus bangalia. Orongo in a marker sent a cool. Naka sending and Daba Blum Jiranga near Colin and Oak for Natch Nature's which are masso. And you banalinji madidiza. Nalinji madidiza. So, no, dear. Noja notandika okubeera ewantu wano. Okubeera wano nenvaayo ematugo. Okay, kakati gwe atulaba ennaku ate gye tusanze wano eyongedde ate tukubawala nti maama yali mukyala eyeekolera era ekikulaga nti yali mukyala eyeekolera wano we tuli wuwe tapangisaawo talina mubanja. Si bwe kiri maama? Kino kituwa banna kino kibeeka ekyokuyiga kituwa. Nti esawa yonna mbulamu singa bukusanga nga teweeteeseteese ate embeera ekunyigira ddala nnyo olaba n'omukyalo ono tapangisa naye atera obulamu bwokulaga nti bumuyina engeri gye bumunyigirizaamu ate nga yali agezezaako okubeera nga yeetegekera angenda kusaba baganda bange mwenna abalaba puloguraamu eno tugezeeko okulaba nga tuyamba omukyalo ono kubanga ekizibu kye kitono ddala naye atuku njala tumuyamba omwana amuyamba agenda n'atembeya omwana ono wa buwala w'omutunuulidde so gyayite eyo ensi mugimanyi gye tutambuliramu kyemanyi ne maama kimweraliikiriza omwana we ono ng'atambudde amaaso ganjawula agamulaba ate ne ssente akomawo n'2013 olumu n'atafuna kugamba ebintu ebyo obitunuulira naawe nebikuggwako mama mbadde mbadde njagala okumanya obadde okyanyonyola
bwema wagenda ke mengo embere no yakusanga nyumba wedde yansanga nyumba njimaliriza okugisereka no jigala naye nga sinajirongosa ko munda no kusimatoyi kati waliwo obusente awo bwe nafuna nembimaliriza nenfuna ne toyi nensingulako n'ebintu kwe kudde n'eri nenvaayo ematuga oyinayo baganda bo baganda bange gye bali sebo bajja ne bakulambulako tebajja maama ate ne taata bakuzaala maama yafa ate taata taata simumanyi simulabangako maama oli myaka emeka nina emyaka 28 Mchala mchala muto nyo. Uwade buna wabona mie nyo wabu mfude wenti. Uwade inaba maso guka? Yesebo, maso. Kumazeke mirembe? Maso ginga mazeke mirembe. Anyway, aturaba, tuchagenda maso ne programu enu. Ngawe na yonge dokutegeza. Programu enu tekewa msenta wa Cashin, Uganda Limited. Basa angiba wakaliga. Awo wenyini nyini kuseka baka stage. Uluwe tabuti. Obwe chipando chirengira. Na vivo vedangu. Bafuna, banono batu wala bantu weweru. Musi ezenja ulonga Dubai, Qatar, Saudi Arabia. Nensenda la nyinji. Tuchagenda na maso. Mpozi wangambi gwani? Zina Nulubwama Masumaya. Nulubwama Masumaya. Obuli yote kula mama ngali mbere. Pulira bubi. Pulira bubi. Singa Katonda. Osaba asaba ko. Yes sir. Ticho singa kusaba Katonda. Singa msaba unye mama. Samuoni. Mama alinga tanaziba maso mabelanga mutya. Twabelanga bulunji ngabuchimuntu chifuna titunya ne chimuche tudaga nacho. Ujote watandiko utio kubanga ugamba kangende na ngenze nkole mbele nga ndabidi ya mama. Tuwa bilange waka. Nga tetufuna chakula tusibidi ya mazi. Kati nefuna yu nga ngenda ninjoleza kubane ibe ngoye. Nemboleze bintunga vampaka sinti. Netufune chakula urava. Awo nifuna oneiba atunde ngoye nga tuzitambuza n'oyo omukyala abadde wanini. Nga tufuna kasente nga atuwayo. Nga tufuna ekyokulya. Omukyala abasasula bulungi. Kisinzira sente ze tuba tufunye. Olunaku. Kakati, amirinyalo limbuzabuza. Wangambe, Nulubwama. Kati wakuma one sente zina. Atobo inofumbira mama. Bani no kumufumbira. Lunaku walu kede kono okola sente nyingi nyo. Okusenga kumkume sato webili. Era zizo. Owe, ulimwana muto, uline miyake meka? Kuminena. Mwana limu miyaka juu ya ndibade. Abeda mobula mobwe ya gaza. Asoma. Owe, yote yangu limbula mbwe buti. Pulira babi ransonga nali nsome kati singa kye mmanyi ndi mu P7 oba senior 1. Wali mu P-class. Mbadde mu P5 kuba lwe twafunanga ssente olumu nga bangobye ku ssomero nga ngenda nsoma. Lwe bangoba nga ntuula kizira kisalo kizira kiseyavaayo n'ansasulirayo omwaka gumu. Awo mu 7 naggalawo amasomero. Kati singa bagulawo ya kudayo gendo soma. Era njagala okusoma. Ansonga baga mu mwana atasomye. Tafuna future. Omuntu akulaba wandiyagadde akuyamba atyanga gwe. Njagala batuyambe oba batuwadde ekyokulya. Njagala batuyambe oba batuwadde ekyokulya kama kyabasobodde. Njagala osaba obuyambi gwe nga gwe kyosinga okwagala okuva ku mutima tofaayo. Saba obuyambi njagala okusoma, njagala ekyokulya,
ne mama angu kuona. Ngoye ate zoina? Ne ngoye. Okay, abatulaba tukyagendera maaso. Emboozi eno nzibuzibu olw'ensonga nti etegeerekeka naye kikugwako okuba ng'omwana w'emyaka 14 ng'olaba Nulubwama ate alabirira maama we omuzibe w'amaaso. Maama, muli ng'omuzadde kikuwa kifaananyi ky'okulaba nga otuula mu nju n'olinda omwana ono akomewo ate bambi tokyasobola byakufumba ate akomawo ava kutambuza ngoye ava kunoonya sente mu mbeera eyo yeemu ate alina okufumbira mulye mulinga maama kikuyisa kiti mulinga maama kinnuma kinnuma nnyo ne ŋŋamba nze kennyini nze nandifumbidde omwana wange ate nze nandimunoonyereza kyalya kuba tannatuuka ku myaka gikola ki ginoonya kyakulya kinnuma era kinkabya n'amaziga sea bwagenda bw'ati atera kusimbula saameeka ku makyo genda okutambuza engoye bwe waba nga waliwo ekyokulya nga twabadde twasuze nakyo agenda ssaawa nga ssatu oba nnya bwe kiba tekiriiwo akeerako bagenda nga ssaawa bbiri oba emu ne bakomawo ku 12 ezo zonna essaawa otuula n'olinda nga naawe tolina ky'olidde mbeeramu mu nnyumba omwa nga neebase sifuluma bweru n'otuula ne mmulinda akomewo ndabe kyaliise anange maama olowooza abakulaba muli kiki nsaba tunuulire amaaso ebyokulya ndabidde ddala ng'ebyokulya byo bikusumbuyira ddala ebisigadde ndowooza biryokka ebyokka ebikawa ebiri enfaliso bebiri tulina nesewa bisigadde tulina kujjako mpoza engoye omuwala ono omuwala nange kennyini era siri bulungi mbadde nsaba otunule mu kamera wali wadde togiraba naye tunula mbadde nsaba ogezeeko okusaba abantu bano abakulaba engeri gyewandyagadde bakuyambemu ne muwala ono okulaba nga abeera mu bulamu bwewandyegombye abeeremu obulamu bwe wakolerera wadde amaaso gajja n'ogaziba naye kyemmanyi wali okolera nnyo muwala ono okulaba nga asigala mu bulamu obwegombesa nga maama yina kyeyandyagadde kale maama mbadde njagala kumanya amaaso gano gombi gaalwala gombi tolabirako ddala lino lyo terirabirako ddala kati lino lye lirimu kaakalaba akatono ennyo ennyo nsobola okulaba omuntu ng'ayimiridde ne ndaba nti muntu naye sisobola kumanya nti oba gundi yayimiridde awo bwe kityo bwe kiri osonze mu kamera wali neŋŋamba ye agitegedde atya nti agiraba nti waliwo ekiyimiridde awo sobola kukola ki kumanya nti oba gundi yaliwo siri musawo nnyo naye ndaba nga embeera eyo wabaawo esuubirye okulaba kitegeeza waliwo akaliko akeetaaga okulongoosaako naye liri lyo terirabirako ddala naye lino ddyo lirimu akalaba kuba neetwali mmanju sifuluma mu nnyumba amazzi omwana nteeramu mu kadomola ne mbebbera mpola neŋŋenda ne nnaaba maama nga tetunasaba buyambi wali okola mulimu ki nga tonnalwala nali mukazi nga ntunda ngoye nali ntunda ngoye nozitundirawa nga ntambula nali mutembeeyi nga ŋŋenda muwino nezisuubula nezitembeeya era nga nfuniramu ddala akasente kubeera mwenajja akasente akakola wano akakola bino naye ndabirira n'omwana wange ono okay abakulaba bandyagadde okumanya maama kiki kyowetaagisaawo eno okutunuulira kyewandigambe nti bannange muzira kisa mbadde nsaba munkwatireko we muti ne bwe muti ne bwe muti ne bwe muti mbadde nsaba tutandikirawo
kusawa zino kyensinga okusaba singa wabayo muzira kisaina asobola okunyamba amaaso gano kyensinga okwetaaga kwekulaba kuba sigendanga ku muddwaliro kufuna obujjanjabi bw'amaanyi naye nga ngamba singa mbambufunye nsobola okuddamu ne ndaba kuba si bwe nazaalibwa nazaalibwa ndaba esebo okulaba kyokka kye weetaaga okulaba kye neetaaga okulaba kuno nga tekunajja singa tufuna muzira kisono ow'okulaba alwawo njagala tutunulire obwetaavu obuliwo kaakati essaawa eno obwetaavu era nga bwe twayogedde ekyokulya ekyokulya ekyokunywa n'ebyokwambala sabuuni sukaali mmere manda okwambala maama mu mbeera eno nga gy'olimu omwana ono twandirwanye nnyo ne tulaba nga tavaawo wano olowooza kiki kyayinza okukola ekiyinza okuteekebwawo awo ka kapito n'ogamba nti omwana ono singa tuba tufunye ekintu bwe kiti asobola okuyiiya ne tusurvivinga mu ngeri yonna nali n'ekirala nalina edduuka nga neekolera nga bwe mba nyinyuse mu butembeeyi nga ntuula mu kakontaina kange nalina kakontaina ebintu byange bye nali nkozesa weebiri lwaera nali nkyagala nnyo okuteekawo akaduuka naye sente ne zikola ki ne zibula nali nkyagala nnyo kuba ninawoko bunobuno bukioski nkaina olozo oyinza kwetaaga kapito wa sente nga meka kakadde kaba kamala kamala Okay, nze habiking Uganda muzukulu wa Mugema tukyagenda Amaaso Nulubwama Myaka tulinya nali kutte njagala bamaama bakulaba omanye oli mwana so bamaama ne bataata bakulaba bangi ngenda kusaba Okay, Nulubwama maama walo time maama talaba walo time eyokunaaba waliwo tayimu ey'okugenda okwebaka waliwo ey'okugenda emmanju waliwo bingi mubiyita mu bitene maama era asobola okwetwala emmanju n'okunaaba asobola kati gwe omuyambako okumufumbira muyambako okumufumbira n'omwoleza kale njagala nga tusiibula abantu njagala abamaama ne bataata bakulaba obasabe oddemu obasabe kyosinga okwetaaga essaawa eno singa okwetaaga okusoma tandika bamaama bataata abanda bamwena bamaama bataata abanda bamwena neetaaga okusoma amangu okuwona n'ekyokulya n'okwambala Okay, famire eno ebigambo erina bitono ddala naye nga nja kuba okutwala omukisa guno okubasaba baganda bange batulaba yonna gye musinzidde okubeera nga mutulaba famire eno tubeeko engeri gye tukyusa obulamu bwayo nga bwe tuzze tukyusa obwa famire endala zonna obalaba maama omulaba ali Mumaziga olw'ennaku gy'ayitamu ng'alaba muwala wono omwana omuto ddala yandibadde maama gwe yandibadde alwanirira okumufuula omukyalo ow'eddembe ate omwana y'alwana okulaba nga abeezaawo maama kyannaku nnyo okuwulira embeera ng'eyo ng'eri mu bantu baffe so nga ate bwe tuba tukwataganye n'akatono ke tuba tulinawo tuba tusobola okugezaako okulaba nga tukyusa obulamu bwa Nulubwama ne maama maama agambye tafunangako obujjanjabi tafunangako obujjanjabi bw'amaanyi mu ddwaliro lyonna so singa wabaawo omukisa abatulaba nga olinayo eddwaliro ly'omanyi eriyinza okumuyambako ekizibu ky'amaaso kino naye n'ekirala banaye nja basaba baganda bange mwenna abatulaba nga wowulidde ennaku eri mu kitundu kino maama n'omwana gye bayitamu omwana waagenda ne batembeeya ne batatunda ekitegeeza agenda kumawo nga lonsa kitegeeza bagenda kusula enjala ate balabe bwe bunaakeerera bwe binaatandika
kizibu nnyo naye nga sinabasibula Nulubwama okuliro otyanga olaba baana banno bagenda ku ssomero nga bali babadde baguddewo olaba bazanya gwe ate olina kubeera ku maama obudde bwonna mpulira bumbi nnyo nnyo tebatera kujeregajerega era abamu banjerega n'ensirika embagamba embeera si ya lubeerera nga bagamba bati bagamba ekyana ekitasoma kibeera waka ebyebagamba ate nga naye tebayagala nange sa wali osomera kusomero ki ali nsoma kukirya mundu eriwali katalemu Anyway, kale, nenda kubanga mbasibulira wano bannange mwongere okusharinga story eno, mwongere okusubscribinga. Twebaza mukwano gwange, Nisha, yasobodde okubeera nga Twitter tujje wano, kubanga by the way okuyamba, tekitegeeza kwata ssente n'otuwa. Wabula okuyamba nawe osobola okusharinga n'omuntu gw'omanyi asobola okuyamba. Era Nisha yatuleese wano, tugezeeko okulaba nga tuyamba famire eno nga bwe tuzze tukukola. Abanfollowinga mwenna bannaye mukola omulimu gw'amaanyi nnyo ku Facebook, nkozesa Habiking Wekitone, Instagram Habiking Uganda, TikTok Habiking Uganda. Bannaye mwongere okusharinga stori zaffe zino n'okusubscribinga. Atulabe ng'ate maama agezaako okulaba nga addamu alabe, abeere omukyala nga bwe yali ow'amaanyi. Maama sibula bakulaba. Abanda bamwena nange olese nakamwenyu mwenyu ngosibula sibula tofaayo bambi sibula bwe sibula nga bosibula omugenyi abanda bamwena basibudde kova mwebale nnyo mwebalire ddala kumpa budde bwammwe ne mumpuliriza mwebale nnyo mwebalire ddala kumpa budde bwammwe ne mumpuliriza n'okundaba ne mundaba mbasabira buli omu mukama amukwasizeeko kukyana abasobodde Nulubwama nawe sibula kale Kato basibuli wano bannange mwongere okusharinga wamu n'okusubscribinga atakumira mpeera abankubine ate abongere okubagabirira tusobole okubeera nga tuyamba famire eno nze Habiking Uganda atakumira mpeera abankumire.